Ampuliriza nga bulijjo nkulamusizaako nnyo eyo na gy'osinziira okuba nti owuliza kyenda mu nnyaka twenze nnya Radio Ekereziya Radio Sapiensia. Mwebali nnyo, mwebalire ddala okuba nti gye muli ku Radio Ekereziya Radio Sapiensia. Mwebale kuba nti muza mu bitundu eby'enjawulo, mwebale kuba nti muza mu bitundu eby'enjawulo yonna gye musinziira. Mwebale kubako Radio Ekereziya Radio Sapiensia. Yagala kubanga nkugamba tibannaffe aba Parks Insurance Company be bakola ogwettenda okulaba nti bateekamu ensimbe. Wegatte ku bannaffe aba Parks Insurance Company anti tagali asobola okwanga atuuka kugwa omuntu, tagali asobola okwanga atuuka ku bomakago. Genda wegatte ku bannaffe aba Parks Insurance Company, bajja kuba nti bakuza mbeera singa tagali anaaba kutuusekawo. Wegatte ku bannaffe aba Parks Insurance Company. Parks Insurance Company ojja kuba nti obasanga Corporate Mouse Quest King wano nchivuga Kampala, songa atene mbitunde binja ulewe gwanga bannaffe aba Parks Insurance Company. Baligenda wegata kwa bannaffe aba Parks Insurance Company. Kampani ya shontuf jono gena masto kwanti wegata ko Parks Insurance Company watufu baja kuira umubili senge mbera enawe genze masto kwanti esuke wa mula muze. Bwetubanga tuvudao amawulire agava kebulo gwanga, amawulire agava mutimia Manchester United gaga matuata vele onchuka chukabatu mutendesi wa timia Manchester United aliwo kati etenaga haenzo gena masto kwanga kwa tiwa kunkona asingali meru kwanga wangulu mpira kwa timia Bradford wabagendo kwa tiwa za komlich ya wanafa wangeza weekend eno omudacho ono etenaga evintu bia gena masto kwanga vimutabuka ko evintu utachabitegera bia gena masto kwanga vimutabuka ko ngetene kajatene kamutimia Manchester Manchester United tematiza wakungu wa timu eno anti muleke ya banafa wangeze mpira jibaka gena masto kwa antibasa ambasoni eno ya kawangula ke mpire wili joka katimu enifocha kumina vina mulija wanafa wangereza ilanga chigantono vayi nzo kwa antiba mkwa atakunkona wadengono tibasa wade kwa antiba mkwa mkadeka na ke mpire jamuanga na muli ya galiwo gaga antia itena ya likuwa tiba kunkona sengali miru kwanga awangulo mpira kwa tima Bradford mwabakungu wa timu eno basa ulo kwa antiba tulawike wede nevasa chimi yankwege ntisengono mpira kwa timu na Bradford alimiro kwanti agwangula batu etinak bagenda kwanti bamukwata konkona amuli agavagatiza nti omusajjo etinak waliwo abatendesi abatunulidwa okwanga basobola okwanga bafunako omutendesi omu agenda okwanga atende katimu eno akuliko n'omusajja atende katimu egwanga lya buturuki omuyita Vicenzo Montella. Vicenzo Montella yaliko omutendesi wa Milan n'atendeka koti manafa wa Fiorentina n'atendeka koti manafa wa Sevilla. Vicenzo Montella y'omu ku basajja abatunulidwa okutende katimu manafa ba Manchester United atabala batunda kuliko zide nidia zidi zidani atika nti wali unentesganya ezigenda masu wakati wa manio nezide nidia zidi zidani okulaba nti obo oliao onukuwa nzo kwanga wafuro mutendesi wa timu eno abala batunda kuliko mutendesi wa Newcastle Eddie O akuliko yaliko mutendesi wa Chelsea Graham Stephen Potter bibamu kubatendesi wa tunulidwao juku ya Thomas Tuchel gwabadde bagala okwanga atene katimu yabaliseo na agenda okwanga atene katimu egwanga lya Mungereza nenga kakati omutendesi etena kachika nti weekend eno sengali miru kwanga kubatima Bradford mulimane ne emye bagenda kwanti bamukwata kunkona kumugo butendesi wa timu ya Manchester United. Bwetubanga tuvudao amawuli agava mu gwanga lya Baspana gagamba nti kirabu ya Barcelona naye esobodde okwanga yesobola ebuka okubira kira kompesmpa neyetegeeza nga bweyagala omusambi Alfonso Davies owa ttiimu ya Bayern Munich abenga abegatta ku nkomi ya sisoni eno omukutu gwa El Mundo Deportivo gugambye nti Alfonso Davies contract ye egenda kuba nti egwako ku nkomi ya sisoni eno era nga ttiimu ya Real Madrid y'emu ku ttiimu ezasooka okwesobolayo nezitegeeza nga bwezeetaaga Alfonso Davies ono akuba kanamba 3 asobole okuba nti abegattako amuli agasobodde okuba nti gava lunaku olwaliro ngaategeeza nti ne ttiimu ya Barcelona egamba anti Alfonso Davies emwetaaga kadugalono agende abakubire kanamba 3 ate nga ne Real Madrid tende bakubanga epondoka ne Manchester United juice bategeeza nga bali betaaga Alfonso Davies asobole okuba nti abegattako ati ne Barcelona egambye Alfonso Boyle Davies myaka 23 ono enzaalwa y'eggwanga lya Ghana bamwetaaga asobole okuba nti abegattako. Alfonso Davies yakubirako ttiimu ya Vancouver Whitecaps eri mu America na yegatta kutimana fa Bayern Munich abwetu Bayern Munich yakachikubira mpira 2-3 asobodo kwanga teba goals 10 atenga timu ya gwanga ya Canada yakaba kubira mpira 15 mukaga nasobodo kwanga teba goals 15 watu Alfonso Davies ne Barcelona egamete mweta gasulu kwanti avegatako atewe tubanga tubudao agava wali mu timu ya Liverpool yaliko mutendesi wa Liverpool mgerimani Jurgen Robert Kopu chimera gajuzi wikewede yasobodo kwanga alondebwa nga kulia obuzanyo gompira mu kampani ya Red Bull avudeo na tandiko kuraga uwa agenda kuanga tandikira elambu agenda kuanga
kubanga atandikira kukukansa obuvubuka bubiri okubujja mu timu ya Barcelona asobola okwanga abuyunga ku timu za kampani eno eya Red Bull jukira aba Red Bull baina timu z'ompira eziwerako okuli timu ya Arabi Lipsheke okuli klabu ya banafa ba Red Bull Salzburg mu gwanga lya Austria baina timu ya New York Red Bulls baina timu ya Red Bull Bragantino mu gwanga lya banafa Brazil atene timu ya baita Red Bull Brazil era yawali mu gwanga lya banafa Brazil kakati yo amatima ogona akulira omuzanyo gw'ompira mu kampani eno ya msajja Jagen Cop erange emirimu gye agenda kwanga atandika okugikola mu January w'omwaka ogujja agavugatiza nti Jagen Cop ono waliwo obuvubuka bubiri bwayagala okwanga akansi atwale mu timu mu kampani eno eya Red Bull busobola okwanga bukubiremu ku timu eza kampani ya Red Bull nga kuno kuliko omusambi bamwita Alex Garrido auno omusambi atimana Fabasona myaka abiri abwatu Alex Garrido yali akubideko ku timu enkulu ya Barcelona mu biseera Xavi Hernandez Crespo yatendekeranga Barcelona waliwo nakavuka akalaba kaita Noah Adavik kakati bwacho Jagen Cop agala kwanga atandikira kuvuka buno Alex Garrido ane Noah Adavik okwanga abuja mutimana fa Barcelona abenga butwana mu kampani ya Red Bull ya kulembera kakati omuzanyo gompira bobeko timu je busoro kwanga bukubiramu akwezo timu eziri wansi wa kampani ya Red Bull abantu banga tuvudao yaliko mu Kongo batimana fa Barcelona karu eziri munege avude unategeza ati amazima gali nti okula okutuuka okuleeta omutendesi Vincent John Poi company tetwali bachetwala obafsife abage na master kwanga besalirao netu amale okwanga twebuza ku bantu abenjawulo abamanyi omuzanyo gompira ni watu wabula ati omutendesi asolo kwanga teneka bani minik nadamu kwanga ajiza kuntiko ya msajja Vincent John Poi company kakati teneka timu ya feno ya bani minike okusindira kwa Karens Domenege agamenti abantu abume tuwebu uzako kwa likono msajja Pep Guardiola ya liko mutendesi wa timu ya feno ya bani minik tuamwebu uzako mutendesi ya asolo kwanga atukolira na agamenti Vincent John Poi company asolo kwanga atukolira umulimo murungi karuru kwa tituwebu uzako kwa tawamanyi ebyo kutendeka diwa ni watu agamenti Vincent John Poi company okuline Guardiola asolo kwanga tukwela nisongara tuwa kwata Vincent John Poi company ni tukenda master kwanga tumwa timu ni amanyi okulaba nga jitende kankaka satako zebo be Carlos Rumenige agambi tukaka santo msa John omulimu agenda kwanga ukola brongi jukira ati Vincent John Poi company ya tende kwa wako msa John Pep Guardiola wali mutimana faba Manchester State na asuru kwanga asame pire juwela ko ya liko mutende swa timianda lechitina tende kako timana faba banle kakati atende kwa timana faba animenike Vincent John Poi company timia banimenike ya kajitende kempira mwenda awangu ndeke mpira mkaga malide mirundi ya vile baka mkubo mpira gumu nengo kusinzila kumutende sono amaiduanga kusinzila kukarenzi numeri gagambie Vincent John Poi company abatendesi abamanya chokora beba mtu sendera ni waga ntasolo kwanga kora vunuchi iratu kakasatetani kwa sembe aja kwanga ateza timia feabani meneke ateba sona bali mkulondo lava sambabidi okuli omuzivisi wa bali vakusen Jonathan Tan ateno umutevi watimia real pamuita Jonathan David agaluo gatikiza nti avasajia basona bagala Jonathan Tan abegatte ko kuva mbali vakusen contract mi bali vakusen egwa ko bilabiri mukaga eranga Jonathan Tan yagane ebyo kuzenda gane obujjo jukira mukatala kagwa bas bani minik yali yagala kwange mutwala atene muleka kakati basona yagala kwange twala Jonathan Tan atengera basona egama tobat evandos kubulirucha ayongera kubanga afoka lukota kota miaka 3 musanvu neba agala kwanga bafune omutebyo mulala kakati batundo omutebyo batimarel a Jonathan David om Canada go bagala kuleta solo kwanti abegatako wadenganet mana faba piske mwetaga arafale varane agambe nali njagala mpira kugunyukira maniyo naete kyasoboka maniyo yajimalamu emyaka 3 ajiega tako gava mu Real Madrid mwaka gwa 2022 bugumu bamugulo bakadwa pound 10.2 agame tinze kwange ngwala farafarane ompira nalinja gara kugunyukira mu timu ya Manchester United nyongero kwanga njukubira ne Castason yagwake yagwa abwetu ebintu byasubira kwanga bitamulanga bena rozo na tabu kulu batanko kwanga bansindikiriza mpola ani baraganti bachaneta go kuska nga mvude mu timu ya nafa banu abamanyo ne gata ku timu ya nafa bakomo yafuno vuno bwamanyi mu timu ya nafa bakomo ebyo kubigulidi banasoro kwanga bita Fadavarane, nenga watu wa Fadavarane avudeo na atikizanti na linja gara nyo okuanga askara nga kubira manio neti chasu ulako kubanga kitambula wekitio atefa na bache bagara kutuwa rakavu kaka sumani fati akatimia basona morinyo ya tene katimia fana bache ageba kama vinta akavu kaka sumani fati atugene masto kanga tukale takaja tukolela akavu kaka nukali kumitimia Brighton and Valibionu kubiaske kavu kaka nukatimia na fa basona kalina echafayo echomu sambe achanzo kubira omutenyo okuteba golu mchikopu chefa Champions League echafayo
chifayo chino asumani fati ya chiteka umu akagwa bile kumina muenda mbuyo bali basamba timana fabani temunani yali akamaru kweze miaka kumina musambao na asuru kwanga teka uwe chafayo asumani fati mbaso na tibacha mweta agachiri yao kakati mulinyo ayagara kwanga mtuwana mfana bache atenga no musambi sagi orgoironi onakuba kanamba satu era mulinyo ayagara kwanga mtuwana mtimana fabani bache ya Victor's men agambe tewali agenda kunsalira o kutimu jenjo kwanga negatako akade bakana bankatu senja kusala o atimu jenjo kwanga negatako atewali agenda kwanga kaka yukira ntono musambwa Napoli alimkubi esike mtimaga ata salai agame taba Napoli bali bansenda senda mbenga mba mtimu eno nienze kwanga na nzi ayaino kwanga nkulo kusala o kwenkomenede akutimu jenjo kwanga negatako obansikala mtimu eno obang nigenda kutimu nana nasalu negata kutimaga ata salai katilibu kuna bankutu so kubira dela mtimu ya Napoli tewali agenda kuntegerida ngenda kwanga niatikerida bulunji obangenda obasigenda obati mchije negatako the Vincent and the buatu msadionu Victor's men agenti njia kuwanga nesalirao nga tegela bunchiche njio kuwanga nzako vansikala mtimi ya Napoli obane gata kutimchizazo njini mwene sajio kuwanga netegelida musongazino tewali wagenda kuwanga antegelida Madden soma kustole mgaunevo nga vuluze vuluze abechimine chiduka nyompira mguanga ya mngileza nga gamba baba deba chiam okuleta Thomas Tuo baga Thomas Tuo oba Thomas Tucho ataina cha agenda koli la Bungereza bino iba mugambi enti baga labo wanguli World Cup ya Thomas Tuo tasobola kuanguli ya Bungereza World Cup taina na cha agenda kola wade yaba gambi agenda kusamba mpira kutendeka mpira gwa kulumba burumbi gaune vaga batomete Bungereza yatomede Bungereza yatomede okutwala Thomas Tuo obate batomede nga gaune vobwagamba nabangeza abalo baganti chichamu che bakoze FA okwata Thomas Tuo atendeka timu ya gwanga lya Bungereza batomede abangereza te batomede okutwala Thomas Tuo ogambo tyao hala bana yenga sebo sebo la pele de gwanga kale sebo je bidambo sasa kile kuva de kato e sebo e je bidambo Thomas Tuo ya ideology Yoloji. Tweyanza. Tweyanze ge. Bigambo Fazil. Agami enti talina wakali yao. Hala. Hey, sebo. Hello. Sebo. Hello. Oliku sapiencia. Sekorira. Okay, kamfoneyo mbabili tugende Bungereza batomede ngaba mukuba kubalika basambati megwangale mugeza obagamba gambo fazili aganti batomede mani umu awonyo olumbulege ala sapiencia sebo Bungereza kale sebo nawe jebali kimuli owenye sanga kimuli Mbungereza bafunyemu oba batomede okutaliza amu bandifunye amawulire ge Bungereza bomanya